Emanga magate just imanyi kweberiramu kwefaako yaman ekintu ekyo kyabakyala okikwasaganya otya kwabagamba oli ladies wine ndi lady wine a ladies ladies just apostrophe wali one ladies wine yaman ne maybe music wange ye ladies wine kitegeera ya yeah, maybe abakyala bamwaganya okati ennaku zino so ensonga ki baba mpitera erinnya tinauma Yama. So, omulama gwe baliko bagamba baranirira copyright. Gwe ng'omuyimbi, what's your take about that? Ebintu ebyo sibitegeranye bya copyright naye mpulira byetaagamu bannamateeka, byetaagamu aba MP, byetaagamu n'abayimbi nga kye bali okukola. So, bitambula lwakuba ennaku zino mbeera nnyo mu studio nga siwulira bintu bigenda mu maaso naye tujalabire eyo. Ka tulinde tulabe kinaavaayo because copyright wevaayo. Yamba fena. Yeah. What were ebigambi wantu wali wasoma busawo? Is that true? Nasoma business. Yeah, nasoma business administration. What do you think about your profession? Je wasomere? I think it's good kwanga ibadembeza kwanga nzembade muyiribi business. So I want to put the business into music. Kwanga buli chimu. No osoma busawo, no osoma busomesa and the end result is what? Getting business out of it. Yeah, so pola mpola, tweyi ya. Yeah, man. Ngatukudawo, mkulu Robert Chagulani. Yeah, man. Bobby Wine. Mkulu wo. Yeah, man. Iyo abagamanti, abawagizi, basuso, kufuma abantu. Hey. Kuteka abayimbi wansi. Walai. Ato mani bademu studio na kuzinonga, tuwa nikaka na kaimba kabiri, funga, sipiteki. Bahaba dewa gamba bate, soko nyumize. Bagamba, baba fuma, baba sawansi. Oh, what is it? But this is my name and I can call it research. Bobby Wine, you're legends between them and the industry. Very true. Elio Abayimbi Abataba Fudeo, Gabaga Lokumuni Nidia, Gabaro Oza, Obabia Yogera, maybe Abagamba Sibitu. No, but you have a lunch in Yogera, Obabia Abagamba Sibitu, Bobo Geribitu, Stegera, Yakwanga, want to see a fella. Walaba nti no lyalimba goyogera amazima. Wetoja mugamba nti no olimba olimba wabalimba goyogera amazima. Amazima galiwa. So the people find out na gamba nti no ayo ne mutufu ne mchamu. Kati gwe busa labisa. Do you think politics and music bikwatagana? Politics and music. Just siro nti no bikwatagana ndo za tebiso akwaukana. Because politics si ukola research is policies. Era policies yembera because nemirimu jamwe na madagala nebichi na kaimba kano kutambula ne data byonna is policies so just maybe chikamu tulina chinyonyola bulungi what politics means okay right now gwe aina kaimba aka trending on TikTok yeah Instagram and other social media platforms wajotia kubanga wakwatagana ne vinka kubanga abantu banji bagamba okolagana n'omuyimbi wa songs Nange mbade nchimanyi kino kola ne swangs si changu kizibu amateeka manji naye at the beginning of the year nakwatagana ne sim ne ngamba tukyuse mu sound ono kitegeera so ne tukola nyimbe ez'enjawulo ne tuga katulizinge kano matufunye sound gwe twagala so nga ina mukwano gwe kuswangza venue bamuyita Marvin Musoke nansi ndika njogere kucha video akwate video yakabi so tukaye mukogera manyi price ziri wagulu eyo atenga nze ndi yuti okitegeera So options are none. Togiramu, nenga mantino. Oma opportunity one time okuja. Koleko no mimi wa mwe. Naga tsoka neka na kaimba. So ni biango ebi chonga abagena kunzi. Nendo zabanku visa zenezire mugeto nempowa. So about 4 days later, manager wa vinka nkubije simu. Nanga ba so twasaza wa vinka agena tula kana kaimba. Yap funa program. Nenga bate bampa da singo wa kavigo manager ga kola naye. So ne tugenda ne sim vinka na imba bulungi nyo mukayimba shooting a video ne Aronea tukwatagana ne Swangzi nange ne team yange kayima ne kafuluma so na yinsubira nti abantu bajja kagala ne si nyongo bakagadde because nange kinsuseko kubera nga training nga ko kubera number 6 ku YouTube kali ku song boost tuli number 1 most played song ku zibazita bacha Spotify tuli mu list zile za Nigeria so I was overwhelmed. TikTok sound is really good to speed. So, chance on your season,
bayagadde sound eno mpya gwe twayagadde okuleeta. Yeah, man.